Members, I'm on site. A YY bus has gotten an accident and it is on fire. It is believed only 3 people got out. Where was it coming from? Abantu abadde balemereddwa nga tusobola kwesika ward be basinza okufiiramu babadde bakutusa amakulu naye nga muli nga munaana omwe muliro gwankuli gwe gusigaddemu era abadde mu maaso omutwe gonna ne pilot tebaliibwa pilot agenzi aduseabasinga bakutusengamu omuliro gutandikira eno kuyingini nga guli eno kuyingini nga fedde okuyingirayo aweerezaga omukono n'ateekayo bwakiki ekigisudde kibadde eva Kampala atomedde aleka atomerera okutomera eri egundiro akabenje katandikidde eri yevudde akabenje olwo badde oba wa pikipiki oba wadde waki bwasisa okuba kati wabeerawo akana akasala ate ekkubo naye akakoleki akawugule kwakuddaano pembeni neva eno bwetinga yeyo kati egenze ndooza kati wagudde wagire akabenje kano kabaddemu bus ey'ekika ekya Scania eno nga ya namba UAV 7MC nga ya kampuni eya YY. Emmotoka eno bwe yabadde ng'etambula edda ejjinja ng'eva e Katosi era yalemereddwa omugoba waayo ku kyalo eky'e Makindu ate kwe kubanga eyovataaninga n'egwa wansi ate n'ekwata omuliro. Era kigambibwa nti omuliro guno gwafiiriddeko okufa kw'abantu abatanategeregeka oba abatanamanyika omuwendo ate ne gukosa n'abantu abalala abamaze okuba nga batwalibwa mu malwaliro ery'e Kawolo, ery'e St Francis, Lwanga mu disitulikiti ey'e Buyikwe ate n'amalwaliro amalala agali kumpi awo.